emu nenga tukyagendera ddala mu maaso mutusonyiwe mwaka akatini akayisemu mu ggwanga lyennyini lino erya Southern Sudan. Bano abasirikale bakwatiddwa aba Southern Sudan National Police Service era ng'ekibavunaana kuteekawo checkpoint eziriirigo ezimenya amateeka. Sebo bo beeteereddewo ku lwabwe kwefunira ezigulira magala eddiba era nga bino byamaze dda okukakasibwa Director General wa Southern Sudan Customs Service akwasaganya ebyamaguzi we birina okuyitira ewali minzaani ezipima biri ku mutindo Southern Sudan bye yeetaaga. Aba customs abasinga e Buganda babayita aba custom ku custom naye bayitawo custom aba custom services era nga General Akol Ayi Madutu yamaze dda okukwasaganya ensonga zino n'otukakasa. Kino nno kizze ennaku mbale oluvannyuma aba customs bano abakwasaganya services ku biyingira eggwanga erya Southern Sudan naddala okuyita wansi ku nguudo mu nkola eya road transport okusobola okuba nga bawadde obuyinza bannamateeka abakwasaganya amateeka okubeera nga bakiryalinga checkpoint zonna ne road blocker eziri mu bumenyi bw'amateeka eziri irigo ezivira ddala ku tawuni ey'okunsalosalo n'eggwanga erya Uganda okuva mu Nimule okugendera ddala paka mu mambuka ga Bahel El Ghazal mu kapito yaayo state eyo eya Bahel El Ghazal kapito emanyikiddwa nga Wayu. Oluvannyuma lw'abagoba b'ebimotoka bino okuva mawanga agabuvanjuba mu Ssemazinga Africa oba abavuzi b'ebimotoka bino birukulwana basoferi okuva mu East Africa we batiisatiisiza nga bo basoferi nti bajja kuba nga beegugunga baboyikotinge okuderivalinga ebyamaguzi oba okuleetanga ebyamaguzi mu ggwanga lino eryayuzibwayuzibwa entalo erya Southern Sudan oluvannyuma lw'okuba nga ekitta basoferi ne batannimaani baabwe n'okubanyagululako ebyamaguzi kibadde kisukkulumidde ddala mu ggwanga eritiddwa eggwanga erya Southern Sudan. Nga ayogerako mu interview mu biseera eby'omunyi wa Taaba ku ssaawa ezo zitera kuba 3 Nyakarasimayanzi 2-3 ziba za munyi wa Taaba. Kati abadde ayogerako ku ssaawa ez'omunyi wa Taaba ku makya g'olwaleero mu ssaawa ez'essatu ku luleeretu olumu mu ggwanga oba ku muleeretu ogumu ogumanyikiddwa nga Ayi Radio munda mu Juba mu kibuga ekikulu. General akasusa ebigambo bingi. General Madut Akol Ayi nagambye ono ye Director General wa Southern Sudan Customs Service yakwasaganya ebyo byonna ebitambuzibwa nga biyita mu kitongole ekikyeki nga biki ebiyingira mu Sudan n'ebifuluma ku nsalosalo ku customs. Avuddeyo n'ayogera n'agamba 18 babadde ba member ba organized forces amagye agekunze era nga basangiddwa bataddewo road blocker ezimenya amateeka nkola ya highway robbery era nga bakuŋŋaanya essente ez'obuwaze ezitakkirizibwa mu constitution y'amateeka g'eggwanga erya Southern Sudan ne mu mateeka agafuga amagye babadde nga baziggyako ku bantu nga za buwaze ku basaabaze abasoferi abavuzi b'ebidduka ebyo batanimani n'ebyamaguzi ne bibbibwa ku luguudo olwo olusinga okuba bizi olwa Juba ne Nimule. Nagamba Southern Sudan tukola nayo deals, trade deals obusuubuzi obugenda millions 4-5 plus eza dola nga ffe tutundayo bana Uganda tetuzitunda mu America mu Bungereza tetuzitundayo tetulina. So it's a major trade partner yaffe Southern Sudan era Southern Sudan wevayo negamba mwe tujagira tu boycotting bagulako products kiba kitulumya
olaba Rwanda newe yaggalawo Southern Sudan yasigalawo naye katukubamu akafaananyi nga Southern Sudan egadde Rwanda egadde Congo entalo nga tolina bw'otuusaayo byamaguzi kati omusuubuzi wa wano asuubula ng'alima wano oba ng'alina products ze ng'azifulumya ziba zigenda kuba nga zifuna obuzibu bungi era nga ku highway eya Juba Nimule tubadde tuyisaako sukaali tuyisaako amatooke tuyisaako enkoko tuyisaako ente tuyisaako amata tuyisaako butto tuyisaako omusola gw'aba baba abasoga abaana beidinda iganga ogumu guvanaho imeyo nagwo tubadde tuguyisaako ebivira ddala wano tuyisaako ebyennyanja ne tubitwalayo amazzi agakolebwa nga mineral water ebyo byonna eggwanga lya Uganda libadde litundayo abaana baffe bateekayo emidaala gy'engoye abatundayo kunkumula gye tuyita emivumba kunkumula ne bajja ne bambala kasito twala kala balize baagala nnyo shouting colors light green oyo orange papo bamwagala ne blue ekala z'abadinka nzitegeera bulungi ennyo ne yero oyo bamwagala kasito twalayo bwe bityo era ebyamaguzi bibadde tebikyagenda nyaanya bivavava bino ntula kuba badde batandise okubiyiga okubirya ebiva mu ggwanga erya Uganda green pepper ebiraaya zemuyita mwankole ne bazeete omanyi balina statement enzibu emotoka ye ejja kugololwa ogenda gireka omukulu akkiriza ajja gigolola naye bisigadde tewali kyamaanyi oba yatomedde oba ki ajja gigolola kati gwe gireke ojja gikima kuba gambye sente ajja zifuna wiiki nga ku Lwokutaano bajja gigolola ku Lwomukaaga ojja gikima gwoba musiru ovudde Toolo oleke emotoka yo Arua nti bagigolola ogikime ku Lwomukaaga luli olwa wiiki eri ejja nti oli wajja ofuna sente ate nga bali serious era nga bagambirawo my friend if you don't choose to leave the vehicle now police will not help you in other issues. That is what we can only do for you as a brother. The man is ready for the panel beating of your call. Bagambirawo oba togirinda awo tewali kyakukolera biru ziri kugwe naye fe omusajja atugambye wiiki ejja bateekawo embeerere mesa bo ne bafa ku waabwe nali nva nakiwogo ng'obudde bunkutte nina okujja ku terefayini okusomesa nenzija nengwa mu kaddo poliisi ng'efuuse enkambwe nnyo nga bakoze ekyawo awo ekisubi awo wonna motoka bazijjamu bagira ki mutudde bameka munda mu takisi siti beroti z'omu takisi ziri wamwe muddaawo mwagirinye mu kyanteri mu takisi te kati raba emuje nali ninye mwalimu omuwala muzungu bana baluddemu mu Kampala yatudde eri mabega so bajjamu yo bamugamba oh you can get another vehicle and go because we know you are following time nali nzisa abapolisi kwolu nakyankalanya kisubi yonna ne bugwe bali bakutte bonna ne motoka ne bazisimbula tebaliddanga mu kamanyiro okwate ffe oli omugwira gw'omuleke omuwe privileges zotawa banansi baerye wabwe basobola okuwa privileges ezo ebyo nabigamba nnyo nga ne babawunsa Bannayuganda ayingidde alina ssente ze azeggula byakunywa bye mu bbaala yayambadde shoti ne sandos nga bamuga tojja yingira ebyo tebiyingira mu bbaala abazungu we bajja ne sandos ne bituwa bishoti nga bo babayingiza buyingiza ate tebagula babeera mu kubuukabuuka bano Bannayuganda we bajja wagamaala ago mujja gatujja ku lutumbaavu mutandika okuwa bannansi bamwe ekitiibwa first respect your people olyoka owa abalala ekitiibwa
kiri Kampala wano olukonako bati batinyo bakutala endala abantu babakwoli side goli gwe bakonye abo bavuga bubi lero wabanga simu na Uganda nga langi ndala nga bamanyi mwakazungu. Please, these guys, we can even call the police and they come and tow their cars. You know, they drive recklessly. Nkugambye okwegula kuli awo bamalugana abagwamu ddi. I wish singa buli muna Uganda atambulako n'agendako mu Europe n'amalayo wiki 2 osanga mwandizeemu amagezi ne mukomawo wano mwanditegedde nti mulina okwewa ekitiibwa. I wish n'abasinga okukola ebyo tebatambulako ate ba addict nnyo ba firimu be basinga okukola ebintu ebyo. Bwe tunatandika osoma documentary wamma we shall separate our minds mwaba tujja batubitegeera. Kati abantu ba North balina ekintu ekyo bo owaabwe gwe batandikirako mu bizibu byonna ebiriwo bagamba obwenkanya bwetaaga naye waffe tumuprotectinze tutya. Naye bw'osala okudda kaluma okudda wansi bantu Bahamites ne Bahamites nabo balina mwakaabwe owaabwe yasooka ne waba teyasoma gwe bawa office ey'amaanyi. Tubiraba mu government ye Uganda nabyo tubiraba nabo balina ekyo ekyewaabwe lwakuba ate ekyabwe kyakusosola mu byandibadde ebitwala eggwanga tekibadde nti condition yeguddekaawo mu bintu ebya national development sebo kino okubanga kibalance nga tekina kwekubira naye wano owulira nti oli ye permanent secretary wegundi eri ino gamba nayo omulenzi oyo nti wa mwebali omwo nga ba senior 6 kankubulire senior 6 nga bagwa n'okugwa abamu nga waba yayita nnyo ayina ibiri those are 4 points nagwa GP ewalala nafunawo omupiira oba bonna we watyo ne bali eyo sebo nga batuko ku balancing ebitabo byoba company kyoba docket kyoba ministry kyoba wa bajja ne bapangisa ani yasoma accounting gomanyi obulungi nti manyi mukisa nga bajja bagamba njagala ombalire ebitabo bino byonna returns zino kumala bweziti za myezi 5-6 mu company eno ebitabo ebyo jabi balira bangaki the accountant nga bakusasula nga ogamba wiki 3 ba wiki emu aga wiki emu bo bimaze nti ywe nkupatanye wiki emu ze millions 4 oba 5 anga mukisasanyuka afunye 5 oliamu wadde afunana buli mwezi akuwaddeko 5 ali mwana mu kifo kyatalina kubamu n'omukolera buli kimu n'omuleyingira buli bimuno kubanga bataddewo baabwe bokka naye ng'ate ne muri gyoni endala mulimu abasobola otwala eggwanga maaso ekyo kibi nnyo kiba kirungi ku saidi y'abantu baffe abaddugavu Africans first. Bwoligendako ku mikolo egy'abaana ba first family nga waliyo birthday bintu ntuwe bityo obanga babatiza abazukulu ba head of state ojja kutya ojja kusanga wali abazungu ogambe omukolo gwa abazungu gwokka be baba basingako obungi SFC side eri gyebegize sebo mwe ne bakwano baabwe abalala abaddugavu muba ne tente yamwe eri separate engambe wa Pan Africanist mulamba kigamba kyesibako bwesiri. Anyway eyo tujja kubanga tuvaayo mu ggwanga erya Southern Sudan tuberenga tulaba mawanga amalala getugenda okubanga tuyitamu noza kampiteko mu ggwanga eritiddwa erya Yemen kampiteko mu ggwanga erya Yemen tumale ekitundu ekisooka. Yemen, the Republic of Yemen, edda bagitanga Yemen Arab Republic paka weze gatta mkyenda mugumu kwaliko Kingdom ne Arab Republic kati ne bazigatta wamu. Tuina President Abdu Rabu Mansur Hadi alina ni resident mu ggwanga lino
capital yona yagimigrating and executive orders ze ziri mu Riyadh, capital city ya Saudi Arabia. Naye ekibuga ekikulu ekya Sana kyawambibwa ne second city eya Eden abayekera bagiwamba ne president ne bamuddusa wadde wakyaliwo amagye agali royo agagezaako balwanirirawo babeere nga bakomawo okweddiza amaserengeta ago agali ku Arabian Peninsula eggwanga lino kwe liri ne coastline empanvu ennyo okwo kwennyini. President Museveni amalirize bye mujja bisanga mawulire sibadde nabudde bwakujjukira myaka 30 mukyanga URA etandika leero badde bagikuza n'okuwaayo ebira Thanksgiving ceremony ya URA at 30 years. Museveni alina bingi byadayogera ne sisobola biyingiramu ebyo ng'emisolo gyaffe agimismanages. I have no time, sisobola muwa airtime yange kati when our emisolo gyaffe giri mismanaged we can't. So mugwange litiddwa erya Yemen embeera y'ekyagendera ddala mu maaso. Jukira kati ennaku zino Saudi Arabia esula teyeebase oluvannyuma lwa America okugjawo air defense system bagala zitwala mu Asia gye basinziira nti bayinza okubeesinga singa wabaawo an outbreak between China and Taiwan. America ekyatidde okusayininga erinnya liri erya Taiwan olikyusa oba ekya transporting amagye gayo ga repositioninga oba eriredde okwenganga ne China oba bajja kukolamu skimishi ezaawo simanyi. Air defenses ezo wa yennyini gye bazitwala tuzirindiridde ddala okulaba gye zinaatuuka. Saudi Arabia inako zerinako ze yali eguze naye zibadde zibakuuma ennyo zibadde z'Abamerika era ng'ate era nazo zibadde zikubwa ne tulaba nga miso eziva mu basajja Abahouthi zibadde nga zikubira ddala direct munda mu mutima gw'eggwanga erya Saudi Arabia nga ziva mu Yemen surface to surface ne intermediate range miso bwe ziti ne cruise miso ewamu ne drone zituyita suicide drones ezijja ne ziba nga zina kubalula immediately we zitomedde. Ebyo byonna bibadde bikyagenderanga ddala mu maaso wadde air defense system z'Abamerika zibaddewo. Kati yo Saudi Arabia kasita yakitegedde bazitutte terina kujja nyonyi mu bbanga. Komanda wa Air Force ye kye yasinza otegeera talina kujja nyonyi mu bbanga. Ze zino bayamba okuba drone ezisala zino okuva mu Yemen ze zino okuba ballistic missile mu bbanga nga tezinajja ne luba lutalo luzibu nnyo fighter jet ku intercepting a missile si kyangu batini nnyo expert abakisobola ate oluusi eyinza okujamba by chance calculations ziba nzibu ziri zidduka okusinga ennyonyi. Kati bo kye bakoze mu bbanga tojjaayo nnyonyi buli woosuubira nti Abahouthi bajja kureorganizinga basindike bakube bateekeko constant bombardment. Ne kati tuyingidde mu Bahouthi 8 abalala abookeddwa mu kuttibwa wali mu Yemen mu province eya Maribu. Abasajja Bahouthi bagamba Maribu bagitwala bataddewo ekikwekweto ku bifo gavumenti kyesigazza kyokka ekya Maribu ewajjudde amafuta. Kati bakoze kulumba bafunye molaalo ng'ey'Abataliban egamba tetudda mabega. No retreat, no surrender. Teri kudda mabega, teri kuwanika. 8 batiddwa mu province eno. Abasajja bano we baleese ekikwekweto nga bagamba kati tebazza mukono mabega ebisigadde kukuba bukubi. Batiddwa mu kusekulwa air strikes eziwagira amagye g'eggwanga erya Yemen nga zikulembeddwamu ennyonyi za Saudi Arabia era ne bakuba flashpoint areas ezo ebweru w'ekibuga ekya Maribu. Kubanga kati abasajja bano Abahouthi ekibuga bakisemberedde bakiraba. Luli province ekibuga bakibadde wala kati bakisemberedde bakirabako. They have the eyes on the prize. Kati basobola kugenderaawo. Kulwana kuno ne kulyoka kutabuka mu kifo ekimanyikiddwa nga ekya Al-Kasala. Essasi ne litokota mu Mashijia. Wano nno abasajja bakasuse atilale mu Mashijia. Abahouthi n'amagye
aga Saudi Arabia nagawagira government enkadde eya Abu Rabul Mansur Hadi. Okulwana okulala ne kuba mu kifo ekimanyikidwa nga Helan. Okulwana okulala ne kuba mu kifo ekiyitibwa Jabel Murad. Okulala ne kuba mu Rahaba. Jukire mu Rahaba jo babaddeyo babasekuliddeyo bakubye nkaga plus abahawuth. Kati bagaseko Al-Kashala ne bagenda Mashaja ne bakuba mu Helana ne bakuba mu Jabel Murad. Kati now tulaba battlefields ku bifo bitano nga byonna ebifo bye bitano biri strategic we wali amakuba agakuyingiza ekibuga ekyamali beside zonna zoyitako okituukamu. Lieutenant oba no not a lieutenant is a Colonel Yahya Al-Hatemi ono director of government forces nga yakulembera ebyempuliziganya avuddeyo n'afulumya statement n'ategeeza nti National Army Artillery Fire omuliro oguva mu artillery ogw'amagye ewamu n'ennyonyi ez'abawalabu ezakola coalition erimu eggwanga erya United Arab Emirates, erimu Bahrain, erimu eggwanga erya Qatar, mulimu eggwanga erya Saudi Arabia. Amawanga ago gakola coalition. Egypt nayo eriwo nga negotiator mu nkola bwe zityo. Bakoze air strikes ez'ennyonyi air raids 43 air raids. Nkugambye air raid yemu zisobola okujjanga nnya nezibayira nezocha nezigenda. Jukira mugenda owulira eddoboozi nga mwayidde dda muli mu kujja kuba zidduka okusinga eddoboozi lyazo. Okuwulira eddoboozi olwo oli mu kunyiga nsonjo gabasinga nga mukubiddwa nezigenda. Kajjukira gye zikyukira eri zigenda okudda muli mu kwebbulula kunoonya sira eri wakufuna position neziddamu nezocha okuddamu owulira oguloboozi nga n'abalala abo ng'abameka bayidde. Nzibu kyovola abazikola nga tuzitwala kati ku generations kyovola kati tuli ku 5th generation twaga kuzimba 6th generation 5.5 ogenda paka ku 6th generation nti ebedduka ogenda owulira eddoboozi lyayo wanetoolo ng'etuuse Kasese. Kati abe Kasese bagenda okuwulira eddoboozi nga yagenze dda eri kyamuhunga. Kati gye muwulira eddoboozi okutegeera ennyonyi yebakubye muganda wange kiba kiseera kizibu nnyo. 43 air raids. Buli air raid emu eyinza okuleka nga babasulidde bumiso obuva ku nnyonyi air to surface missiles nga babalekedde nga 2 oba 3. Kati gwe kubamu akafaananyi bwe ziba 2 miso kubamu akafaananyi emirundi 43 ow'ekibala ekyamangu abeere nga atubaliramu miso 2 emirundi 43 tuba tugenda kujjamu meka ziba miso 86 ze baba basekuddemu. Kati mwe muli bameka ebyokulwanisa byammwe bisigadde bitya ebikubiddwa. Era nga air raids zino zikoleddwa mu Al-Kalasha oba Al-Kashala ne mu Rabaha. Era eno kwe kutta ennamba eno gye tulaba equipments ne zikubibwa n'ebifo eby'abasajja bano abayeekera bibadde bakozesa nga bwe basinzidde okuyingira mu Maribu ku battlefield awo mu Al-Kasala abo babadde banywezezaawo kyovola kwe kubookyamu ekinaana. Okusinziira ku statement evulumiziddwa omukulu ono Kano Yahya Al-Hatemi agamba twabaze emirambo 81. Abahawuthi nabo ku terefayini yaabwe ne bagamba so far air strikes ziri 44 bo ze bakalaba. Era ne bategeeza nabo ku side eri baseeyana ku side ya government baseeyana bewaabwe bafuddemu 81. So far wetubalira ddala ku battlefield olabira ddala enamba y'abantu abali mu kuyiika 121 nga bafudde mu kwekuba bwe kuti okwenjawulo. Kyokka abahawuthi bano bawagirwa gavumenti y'eggwanga erya Iran era mu myezi egiyiseewo banywezezza ekikwekweto kyabwe n'okulumba baagala kukola operation Malibu balina okuba esaze eryo eririna amafuta baliwambe balyezze. Kyekifo kyokka ekisigaddeyo is the final bastion
government eri international recognized kyerina mu North Yemen kyokka kyebasigaza kati singa bakibasuuza government eba egwiridde ddala government eba eri foreign ne wesigala ebweru ng'ekuba eba tekyayina grounds wansi. Hans Grundberg ono ye envoy omupya owa UN memba omupya owa UN gwe basindise okubanga akwasaganya ensonga za Yemen era nga yavayo n'ategeeza ku Lwokutaano nti ekikwekweto ky'abayekera bano Abahouthi mu Marib province kirina okuyimirira. Yemen yene ebadde ku grip ebadde ku lutalo lwa munda civil war okuva 2014 Abahouthi we bawamba ebitundu ebisinga eby'eggwanga mu mambuka n'ekibuga ekya Sana ne bakiwambiramu. America ne backinga amajja gekolamu omukagu coalition ngekulembeddwamu Saudi Arabia. America nekiwa stamp thumbs up go ahead ne bayingira mu lutalo mu 2015 kusupportinga government eya Yemen n'okomyawo President Abdul Rabbul Mansur Hadi akomewo mu kifo kye ky'obuyinza naye ng'embeera zikyaganidde ddala abakubi bakyakubira ddala. Ekyo kibadde kitundu ekisooka. Mu kitundu ekyokubiri tulina Abataliban, tulina ensonga za NATO zetulaba wano n'eggwanga erya Ukraine, then tulina ensonga za Japan kyekoze kitabangawo mu myaka 3 emabega n'obunkenke bwa nuclear weapons mu North Korea ne South Korea buzzeemu. Tugenda kuba tuwekenneenya mu kitundu ekiddako nkomawo tovaako. Mu kitundu kyaffe ekyokubiri ku 98.5 Clouds FM all round information. Tuli mu kitundu kyakubiri okyali ne Grandmaster Grand Abbot Dawesti Zulu Eta alaali okubanga nze nkutuusaako programu eno eya World Matters. Tukyali mu kwekenneenya ensi nga bweyimiridde mawanga ag'enjawulo nga bwe tutambuza era nga bwe tusoma n'okusoma ebyenjawulo mu mawanga ago. Nate mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri njagala kugenda mu Afghanistan gye mba ntandikira. Tutandikidde mu Afghanistan era nga ewali abasajja Abatalibani abawamba eggwanga lino nga 15 omwezi ogw'omunaana ekibuga ne kiwambibwa ekya Kabul era be bakiina mu mufunyiro ne emiri waabwe Akundizada balina abasajja baabwe Bahabitura era ng'embeera ekyatambulira ddala nga bwe bajagala ya Emirate. Gwanga lino eritiddwa erya Afghanistan waliwo enteesa ezaali zikyagenda mu maaso masekati ga gavumenti ya Bungereza nga tulaba masekati ne gavumenti ya Amerika nga bakyateesa n'Abatalibani bano okusobola okubanga abantu abasigalira babeera airlifted bajibweyo mu ggwanga erya Afghanistan abalekebwa emabega era nga bano ba interpreter tukyalaba abamu bakyakolima abasigalayo. Abatalibani bano tebanabakolako kyetwandiyise kubatta kukigenderera nga bwe twali tusuubira nti kigenda kuba bwe kityo
era nga kiraga enteesaganya ze bakyateesa ne gavumenti ez'enjawulo zikyagendera ddala mu maaso, era nga tulinda okulaba gavumenti eri effective ejjudde okuva mu ggwanga eri Afghanistan. Abatalibani nga bwe bakiyiiya bakyabaga amateeka mangi ag'enjawulo mu emirate eno eya Afghanistan ge tujja okuba nga tusuulako amaaso mu biseera ebijja. Tujja gasoma gonna wano, agamu ku go aganaaba gewunyisa abantu ge balina okugoberera amapya baswahaba ge banaaba baleese. Gwanga lino boogera Pakistani wamu neddali, nagamba abapashutani kati be basinga obungi, era gavumenti erina kwekubira ku lulimi olwo ku system empya nga bwegenda otambula mu emirate empya. Abatalibani olwaleero nziza okulangirira nti fule kati kyonna kyonna kiwedde, ekyabatalibani kiwedde ddala, tekyali katundu kabalwanisa. Akatundu akabadde kasembyeyo akalimu abegugunga abakoze resistance okulwanyisa abatalibani, ako bakakubye ne bakawangula. Kati eggwanga lyonna abatalibani be balirinayo yogayoga, balirina mu mufunyiro. Mu lutalo lwe bakoze olusembeddeyo ddala luli eri oluwunzise n'entamu, abatalibani okumanya bo buli kaseera waliwo omukisa ogubalondoola oluvannyuma lw'emyaka 2 egy'okunyigirizibwa nga balumbiddwa. Akafaako aka Panjshire ewawadde resistance kasita bakubyeyo ne bawangulayo, nga lwaki abatalibani tebagwa kumi bagudde ku ballistic missiles. Twogera ku ballistic missile mu kiko ekya Panjshire, abatalibani bo gye bakoma ogenda chance ebisima ebibawerekedde oba bagenze wasenga kulanama simanyi mu nkola zonna, naye nga bo buli gye batuuka kintu batwala butwazi ate basangayo biba bibalindiridde bye badde tebasuubira. Bagudde ku ballistic missile nyingi nnyo wano nno, ziwerera ddala zisuubirizibwa okuba nga bw'otunula ku warheads ziri 32 kumpi dazini emu n'ekitundu eya dazini 2 n'ekitundu eza short range ballistic missile ne warheads nga bitereke bulungi mu kiko kino kye bawambye ekya Panjshire. Ke kafa kasembyeyo akabadde kabalemesa okufuga eggwanga lino naddala mu bitundu bya buvanjuba, era ekiko kya Panjshire bakiwambidde ddala, era bafulumiza obutambi abatalibani nga bulaga dipo ey'ebyokulwanisa nkola ya mu Russia omukadde Soviet Union. Bagudde ku miso kika ekya 9K72 Airbus, tuzita Airbus 9K72 ezo NATO eziyita Scud B. Tuli ku Scud miso ze tuli mu kulaba wano, those are Scud B tactical ballistic missile. Ezo ne bagwa ne ku kika ekirala ekya 9K53 Luna M, ezo NATO ezimanyi nga Frogo 7. Kasolera NATO egamba Frogo 7 zizijja, omanya basindise 9K52 Luna M, ezo short range artillery rockets. Short range artillery rockets ezikasukibwa ebikompola bino ebikasukibwa emizinga naye nga biba mu range si mpanvu wabula nyimpinyimpiko, kyekika ekyo ekya Frogo 7. Then the Airbus oba 9K72 Scud B ezo tactical ballistic missile pieces 32 ewamu ne artillery rockets. Bino nno basangiddeko ddala ne warheads zaakwo. Abatalibani we basinga okuba n'emikisa, bagudde ne ku warheads entwe, either zino baamu nuclear weapon oba ezibaamu conventional weapons. Kati zino warheads mwe mulina oteekamu kye mwetaaga, ezo nga nazo ziri mu container, ziri separate.
ezo nazera zasangidwa mu Panjshire ya Valley oluvanyuma lwa regimu y'Abataliban okuwangula resistance y'abayekeraade babalemesa naddala mu bifo ebisigaddeyo abasirikale abali ba gavumenti enkadde ewamu ne Ssaabayekera omwawo gye babadde nga babeesinze. Bwe tulaba katambi kano miso zino zibadde ziri stored mu open air naye nga kizimbe kiri awo n'abayekera ababaddeyo ne gavumenti badde tebamanyi nti gye ziri. Abatalibani bwe baziguddeko naye nga zimazeeyo akaseera era nga state gye zirimu wadde zibadde tezikozeseddwa naye nga ziraga zirindiridde ebbanga ddene. Probably zibadde zakamala kumpi ziri mu myaka nga 3 nga ziri awo teryakwatako. N'abatalibani we bafugira gavumenti eno bali tebasuubira nti gye ziri. Okuva mu 9 paka 21 bali tebasuubira nti gye ziri. Banga lye bafugira bali tebazimanyi nti gye ziri. Baziguddeko kati ziri mu myaka nga 3 nga ziwummudde ziri awo. Okusinziira wano tujjukira missiles eziwerako nga 8 zaweebwa gavumenti ya Afghanistan nga ekirabo mu myaka gy'ol1980 nga communist regime eya Union of the Socialist Soviet Republic oba Russian kadde ye yazibawa as military aid mu myaka gy'ol1980. Kati zi 9K-72 Airbus eyo tactical ballistic missile eina range ya kilometers 3 era nga eina kye tuyita SEP Satchura Era Probable eina Satchura Era Probable eri masekati ga meters 5 ku lusanvu singa ebe misinze naye nga lirya wekubya ate blast wave ate era etwalira ddala masekati ga 5 ku lwenda awo wonna meters 9 olwa radius werutuulako olwefunya lufunye katawuni kaffe kano konna kasita ak'ettoolo tekasigalawo emu yokka tekasigalawo manyaziwa kugendera ddala eri lwengoma kuyitayo eri yonna zikitumba tebasigala kyekimu gwe balakasita basula wano wakati lwenda range ya lwenda 900 ziba zigenda kukubwawo wonna waba wagenda kukubwa awo wesokoteka effect neryoka echunye ewalala wasigadde era bagidesigninga okwenganga enemy targets ez'omugaso ennyo ng'okuba ebisaawe by'ennyonyi ba airfield yonna osulako emu ekisaawe ky'ennyonyi kyonna oba okimazewo tekisigala n'ennyonyi zaako. Era bazidesigninga okuba ne command post maje gatudde wano we gadagirira we gasinzira ba strategist we bali ojukuba yonna command post emirongooti gyonna n'ogijjawo bi antenna ne jammers oba bazidesigninga era okuba amaje nga getumye wamu n'ebimotoka byago concentration za troops n'ebimotoka kati tusinzidde oba tubesinga wano from their area we balina okukolera soti tuwe bakampinzi awo balina okubawo wonna mu luweero ne babookya n'obayekera baabwe. Then omulimu omulala zikuba air defense batteries air defense weapons wozitadde we ziri eno okujja ezikuba zonna ne batteries zonna ezookyeyoke. Omulimu omulala zina kuba supply depots dipo ebyokulwanisa webiva ne babisupplyinga ebyamagye ne babisupplyinga amagye babikolera wano ne biva wano ne bigenda dipo olina okugikuba yonna amura zonna n'ozikuba n'oziyiwayiwa gwe mulimo gwayo. It's a tactical ballistic missile teyeyisanga intercontinental ballistic missile naye naye etambulanga ballistic erimu bika bya ballistic missile kuba nagamba intercontinental ballistic missile eyeba guided ballistic missile ena range egenda okuva ku 15,500 ezo ze miles 340 okweyongerera ddala ogenda mu maaso era nga yo bagidesigninga kusitula nuclear weapons ezidelivaringa oba kye tuyita thermonuclear warhead naye nga tusobola oteekamu conventional chemical oba biological weapons zisobola okubeera delivered era nagamba zo ballistic missile
zibeera kati eziri advanced ku bimotoka ebyo nagamba tubita MIRV, multiple independent targetable re-entry vehicle, era ne bizisobozesa nti miso emu esobola okusitulwa warheads nga 10 oba nga 4, era nga buli emu esobola okustrikinga target ey'enjawulo. Era nagamba bokka balina intercontinental ballistic missile: Russia, United States of America, China, France, India aga 5, United Kingdom 6, North Korea 7. They are the only countries gokka againa intercontinental ballistic missile. Intercontinental mubuna semazinga ziri mawanga ga Russia, United States of America ga 2, China mawanga ga gali 3, France 4, India 5, United Kingdom 6, North Korea 7 eziri operational. Kati Iran eri mukuzizimba nayo kubegattako kufuka ya 8 naye bali 7 be bazirina. Abo bonna benjogeddeko waggulu bonna bayina. Pakistan erina nuclear weapons naye terina intercontinental ballistic missile ngate India gwe ba rival waabwe. Kati bali bayina eziriko warhead eziri awo. So kati wetulaba tactical zino muganda wange zezetaaga tactical missiles zino okubanga military targets, hardened ones naddala military targets. Tusobola okozesa manned bombers kuba ballistic missile yo tojja kuba barracks emu nti yokka gyo targetinze. Ballistic missile wogikuba oba obonereza nsi yonna, yo tebagikuba nti mbonereza amagye, yeba yansi. Abaana n'abato n'abakadde bonna they suffer the same consequences. Kati zino zi tactical ekuba abo bokka boolonzeemu, ekuba abo bokka boolonzeemu kuba nagamba tulina ranges enjawulo ne speed: intermediate range ballistic missile, medium range ballistic missile MRBM ne SRBM, short range ballistic missile, then ne tactical ballistic missile. Tactical ballistic missile ze tuli mu kwogerako, tetuli mu kwogera ku intercontinental. Twagamba Abarashe balina guli ogusinga wadde juzi North Korea atuleetera omunene ku parade tetunagulabako. America nagamba project we batandika kuzizimbako. Nazi Germany yasooka okuyiya ballistic missiles z'olaba ezo mu Sematalo w'okubiri. Era nga practical design ya intercontinental ballistic missile, omuvazi tactical ballistic missile, short range, medium range, submarine launched design zava mu program gye bayita V2 rocket project oba program yali ya Nazi German. Era nga ba designinga liquid fuel V2. Kati olira tuli ku V9, V12, V8, awa vuga V8 zilizaliza V2 za designing bwa Kakensa bamuyitanga Weinha von Braun ne timu ye bali bazi designinze ba ebibuga byonna ebya Belgium ne Bungereza. America yayingira mu lutalo ezo V2 bali bagenda kukola V2 eziwerera ddala 5 buli state bagisuleke mwemu bamuyitanga Führer Hitler. Program zino Himula namugamba tubagire wansi wa project gye bayita Project America nga bamaze abanazi bana aba German Hitler musuza plan ye. America ali kurutinga ba scientist bonna abamu abasigalira Russia ne bakozesa ne batandika okujja okola arms race. Kati America nekola project gye bayita Project America, wabula project with not a city, wabula PROJECT, America with a K, Project America. Kati bakwata timu ya Weinha von Braun ne developing gye bayita N9 by 10 intercontinental ballistic missile
yalina ekigendererwa anyway bo bwe baali bagirina project eyo ba America balina kigendererwa kya kuba New York n'ebibuga ebirala ebya America we yabafuna kuba already bali intended kukozesa guided radio nga yebagira yeyina okuba guidinga mu kaseera ako operation yeyo America bagitegeerako era nebeera feria kubanga bamala project America bagenda kuba ebibuga bya America ne bagamba tugenda situla mu operation manyikidwa nga operation Elistar N9/10 ne Ghana ne bakola N9/10 ne bagitestinga mu January ne February wa 1945 America ne tegeera bascientists bano we batandika Nuremberg trials bonna ne bajjayo we bajjayo ne baleta mu gye bayita operation paperclip nagisomesa ko tujja jikuddamu bitubisome tuli mu documentary Monday ne wano tulwa tusoma mind control bintu ebyo tegeere ba controlling obwongo bwo bolozi omanyinga oluso obadde tomanyi kati mu operation paperclip we baleta von Braun ne ba scientist bonna aba Germany mu America okubazimbira intermediate range ballistic missile intercontinental ballistic missile ne launchers era technology oyo aba America baletebwa wansi wa Army General bamuyitanga Hap Arnold yali yawandika mu 1942 nagamba nti olunaku olumu ewatali wala nnyo wajja kubaayo ekintu ekistrikinga out somewhere tetujja kusobola kukiwulira kijjanga kujja fast era nga kijja kubanga gadget ena explosive ey'amaanyi ne projectile M kijja kusobola okuwipinga out completely ebibuga nga Washington n'ebirala abascientists aba aba Germany mulino bajjayo okubajjayo ne badda ku side za America ne batandika okujjanga bazimbira kati nga Sematalo wokubiri awedde United States of America ne Union of the Socialist Soviet Republic oba Russian kadde batandika rocket research program nga basinzira ku V2 ne wartime designs endale z'aba German buli branch ya America ey'amajje yatandika program eyayo okubatuusa ku kaweefube ow'okuduplicatinga mu Russia mu Soviet Union rocket research yali centrally organized tiimu zakolanga differently naye nga bakikolanga wamu era tulaba mu Union of the Socialist Soviet Republic batandika okufocusinga ku missile esobola okola attacks ku targets mu Europe era nga eyo gye batandikirako naye kino design bagikyusa we twayingira mwaka gwa 1953 mu biseera ebyo amanyikiddwa nga Sergei Korolyov yali directed okutandika okuzimba a true intercontinental ballistic missile esobola okuderivalinga hydrogen bomb okuva ku continent eno nekuba ku continent endala si kuva tuli mu Europe ate tukuba mu Europe kuba Russia ali focusinga kuba Europe targets niyo gamba twetaaga as far as America, as far as South America, as far as Africa tusobola okuba era ne baba wa sente state fundings nga bayita mu sente zone zali zetaaga era ne bakola gye bayita R7 nefuluma ne speed basoka gironchinga nga 15 May 1957 era nereta rocket gye bali bakase gye bagikasukanga 15 May 1957 yakola crash etali intended kilometers bina ze miles 2.5 nga yakava ku site yayo tujja kulaba mu documentary Monday tuli batuguddewo tujja kulaba first test season za ballistic missile nzina zonna mu video olabe bazikasukanga nga majewe gali galaba nezambuka nezocho muliro bonna ne bafa amaaso they were still ignorant about this science light yazo muliro guba gwa white nozi bazisituka you have to shield your eyes bo bazitunulira n'amaaso gabwe direct nolyo kola babwe gafa kati yakurashinga test eyali successful yaddako nga 21 August 1957 R7 yagendera ddala kilomita kakaaga 60,000 kilometers ze miles 13,700 era nefuka the world's first intercontinental ballistic missile era it was the first strategic missile unit
nefuka operation unit eyasooka okuba ne ballistic missile zino nti kati tuzirina tuli operational. Basooka ziteekawo nga 9 February 1959 era zaali mu base emanyikiddwa nga Perestesiki mu northwest Russia. Russia yasooka oba nazo era wa Russia bagambirawo nti engabana yaganye mu Germany, East Germany ne West Germany nezisitulirawo directly wadde zalibadde ne conventional weapons zizokka heads ozikasuka direct mu America tewaliwo interceptor. America singa eri wano n'endagaano ezo za Britain Wood singa teziriwo ne dollar singa teriiwo bo basuubira nti olutalo lugenda kuddamu otuyingira 1960 kyova olaba by 1959 February nga 9 ne babanga be bazirina era bwe bava mu Korea ne bamanya 60 tugenda mu sematalo wokusatu kuba ensi byali emanyidde ne balinda nga balinda any provocation act America jejjokola awo bwe tuyingirira ogenda mu 60s awo manga ga Africa gasaba independence Bungereza ne Europe batanso jijjaka amatwale gaza abantu bafuna independence kati nga Russia erinze bana babadde bafuna free minerals supplies abalwanyi ne chip from Africa and anywhere singa kibalukawo tugenda kubasuulako nani stop bona tubazikirize barracks zaabwe at the end of the day tubagambe la Russia is the king. Sematalo teyabaawo ne basemba nazo era yemweyo R7 launch vehicle yeyateeka artificial satellite mu biseera byaffe bino byetumanyi mu space mu bbanga. Abarasha era basooka giteekayo gituyita Sputnik ne bagiteekayo nga 4 October 1957 emabega kubanga first successful test eya miso yaabwe nga miso not as a rocket yo yali ya 21 August 1957. That same year August September October after 2 months October nganya in fact 1 month and a half ne balyoka bateeka satellite mu bbanga era ne bakola human flights mu byafaayo nga batambulidde mu R7 rocket yemu gye bayitanga Vostok nga April 12 1961 era nga yasooka ogendayo mu space mu bbangwa ye cosmonaut mu Russia omusoviet yamanyikiddwa nga Yuri Gagarin yasooka okubeera mu bbanga mu nsi mu space eri waggulu. Kati versions eziri heavy eza R7 zikyakozesebwa nga launch vehicles era ezisindikayo spacecrafts z'Abarasha mu bbanga ku International Space Station ogenda kuje twita the Soyuz spacecraft at least more than 60 years okuva ku original design yazo eyakolebwa Sergei Korolev. Ne bazisooka America research yagitandika mu 1946 batandika ne gye bayita RTV bagitanga RTV-A2 Hiroko project eno yali ya stage 3 kaweefube kuzimba intercontinental ballistic missile paka okutuka ku stage yokusatu wabula sente ne zibeera ku stage yokusatu nga ziganye bateekamu nyingi nga science tavaayo mu 1948 second stage design negaana okutestinga variation ya V2 design nga waliwo eya superiority ne intercontinental ne Twitter intercontinental bombers no kuforminga air force empye za America ekyokuba nti okuzimba ballistic missile tebakitwala nga buzibu kubanga bayina intercontinental bombers zi B-52 enyonyi nga bakoze ne air force empya nagambe batulumba tujagira bwe tuti naye bino byakyuka mu 1953 Soviet Union we yasoko testing thermonuclear weapons zaayo paka 1954 ne bakola zibaita the Atlas program ne baziwa national priority of America nga bala Russia batwala kaweddeyo kane bakola Atlas A eyasooka okuflyinga nga 11 June 1957 flight rocket ne baluka ne yabika yokka ne baddamu flight endala ku Atlas missile eya full range nga 28 November 1958 olwa Abarasha bo batestinga that successfully nga 57 21 August Abamerika 1957 nga 11 yabaluka byagaana
nga 28 November 1957 ne batestingako range gye bali basabye kati ne bakola armored version oba armored version eya Atlas gye bayitanga Atlas D ne bagidikiralinga nti eri operation mu America mu January 1959 mu Vandenberg ne wankubadde bakyogera kulaga Barasha nti nabo bazirina nga batya by 6 olutalo olutandika Russia jasooke bali balemu but bali tebanazitestinga nga tezinakolebwa era first flight test gye bakola eyo ku Vandenberg bagikola mu July nga 1957 miso ne Ghana ne bajongerayo nga lumu September okusobola okulaba nga bwesobola okutereera paka sebo mu 1962 Abamerika we batestingira ddala ballistic missile ne bamanya bamutegeddeko at least bulungi nga bali parading at Daneth Force enamba mu 1957 kati atawo space netwala obudde genda mu bwengula kuteeka space oba kuteeka bantu mu banga Vostok project Machule ne zigenda maaso Vocal Hold Gemini ne zikola as the highly visible means ezoku demonstrating a confidence mu bwesimbu ne successful tests zirelating ku national defense implications kati America yali ekyali mabega wa Russia mu space race mu kaseera President JF Kennedy oba Fitzgerald Kennedy nayongera stake ne Apollo program era bano be batandika okozesa zi Saturn rocket technology ali zifundingidwa emabega eyali President D. Eisenhower kati sematalo oyo watajja ne tulaba operation ne zibeera mu maasawo twalaba ku bintu ebyenjawulo Space Launch Systems twalaba ku operation R7 ne tulaba ku Atlas ne tulaba operation Redstone ne tulaba operation Titan ne tulaba operation Proton ezo zonna omwavazi police Skybolt LGM 30 minute man ezo zonna kati entalo zitakomawo ne batandika olwana mu kodiwo buli omu yanoonyanga ally side gwawo ebyokulwanisa kati zine zaali tactical ballistic missile ezalina okukola mu Korean War eza America mu ntalo eza Vietnam aba Soviet Union bano aba socialist bano aba Soviet Russians zizo zebakwatako ezimu zebawa government ya Afghanistan kati zino abatalibani nabo baziguddeko ebyasigalire bya kodiwo zikyakolera ddala kati kiri ekika ekya 9K 52 eri tubadde ku 9K 72 Erebus 9K 72 Erebus gye mbadde ndi mu kunnyonnyola NATO Jeta Scud B that is a tactical ballistic missile kati 9K52 Luna M NATO Jeta Frogo 7 ezo short range artillery rockets zifayalinga ze Twitter unguided and spin stabilized 9M21 rockets ebika bya rockets ze bayita 9M21 zispinninga zetololera mu banga ziri unguided gojikasuka togamba nti genda okube ku wano we what gojikasuka bukaso okusinzira obanga akasuka ejjinja mu bantu obanga akute grenade eje muita grenade nojikasuka mu maje ziba unguided nengo kasuka mu range erikaawo medium range oba short maje gali mu distance ya meters lukaga bwolieno kasukayo ezo zikasuka lukaga ku lunanaawo ziba zinzo tukas ziba zijja kasuka zi 9K52 Luna M oba Frogo 7 era nga original bazi developing mu 1996 kuyamba kye Twitter divisional artillery support kuyamba ku division eza artillery nga bakozesa tactical nuclear weapons naye gradually ne bazi modifying okozesa conventional weapons kubezo zi 9K52 Luna M bali bazikoza aba Soviet nga zijja kusitulanga thermonuclear bombs oba nuclear weapon naye kati ne bazisala mu nkola bwetyo so zamaze dogwa mikono ejaba swihab abataliban eranga wali habitura mujahidi nkugambye musanyufu bitya bazibuhura
mujahidi bali mu kweyagala obutambi babufulumiza bazirina zina warheads Taliban baina skadi B baina skadi B bebakyasinza okuba abagagga mu baterrorist wanti bali ku list y'abaterrorist baterrorist nga ba president balamba baina negwanga damba ba emiri baina weapons bweziti baina night vision baina zisi actually baina za Apache baina zi Black Hawk baina zi Mir 21 baina surface to surface missiles za America baina MRAPs baina zi Humvee emitwalo 212 ambulance mekeza amajje ziri mu 10 meka nkugambye bebakyasinza okuba nga baina weapons mu bamenyi b'amateeka nga bali babayita mu biseera biri ebikadde kati naawe tuli mu kubalaba bali mu kuteesebwako as a legit government tujja batufollowinga ebigendera ddala maaso mu ggwanga erya Afghanistan n'ebyokulwanisa bino ebyetabu nga bwe tubadde tuze oba wenzize nga mbi kunnyonnyolako atabitegedde simanyi gojja genda kuwangato nga tuwunzika ekitundu ekyokubiri tugenda kuyita wano mu Kiev capital city y'eggwanga eritiddwa erya Ukraine era nga eggwanga lino erya Ukraine likulemberwa President Volodymyr Zelensky yakulembera eggwanga lino erya Ukraine lyakubiri mawanga amanene mu Europe liddirira Russia era nga liryayana okwegatta ku NATO. Bwe tulaba wano nga tuyingidde ku nsonga za Ukraine, abasajja bano bali mu conducting military exercise n'amawanga ga NATO era nga ebyokulwanisa bitandise okuyiibwawo ebigendo genda mu kwegezaamu nga yenkola ey'okulaga Russia nti amawanga okwegatta ku NATO okugyewala kubeerabika eyagala kuddamu kaziwa komyawo Soviet Union yenkadde ekola aggressions nga bwe expandinga. Era mubamu ku mukulu ayitibwa Alexandra Moshiyenko, expert ku Center for Military and Legal Studies mu Ukraine, agambye eno yemu ku nkola gye tugenda okukola ngafa aba Ukraine. Era ajukiza nategeeza ku kwegezamu kuno kumanyikiddwa nga Joint Efforts 2021. Ezo military drills za kwegezamu zigenda tandika nga 22 omwezi guno nga NATO yegezaamu n'eggwanga lya Ukraine mu bwengula mu bbanga tugenda kubalaba ku nyanja ne ku ttaka era nga units eza Ukraine ne NATO member states bajja kuba involved mu kaseera kekamu. Joint Efforts 2021 zino drills zijja kulonchingibwa oluvannyuma lw'Abarussia ne Belarus nga bamaliriza Zapad 2021 ze bali mu jukira zigwamu lunaku lwanca nga 16 bajja babamaliriza batandika 10 kati encha bajja babamaliriza Zapad 2021. Nagamba Zapad kitegeeza West 2021 amawanga g'abazungu agabugwanjuba 2021 babadde bagegererezaamu. Okusinziira wano amawanga ga NATO gali awe ya kuntiisa eteekeddwawo eggwanga erya Russia era nga bakozesa mechanism zizonna ze bayina ezibaweebwa wansi wa status ebeggwanga bano erya Ukraine okubanga ba friendly members oba betwita EOP status eya NATO era nga algorithms zizonna zibeera involved ku mazzi mu bbanga byonna baba babiteekamu ku status eyo gye baliko. Era okusinziira ku mukulu ono amanyikiddwa nga Alexandra Moshiyenko avuddeyo n'agamba nti tetujja kutuula awo aidale tubeere nga tulaba bulabi, tulina okunyweza defenses zaffe, tutegeera drawbacks ebiyinza okukomawo emabega otuddira bye tulina okweeliminatinga era nga tuli mu kukola ekisukkuluma mu ffe oconductinga exercises zino ne NATO. Ukraine econductinga training ne consultations ewamu ne NATO era nga waliwo amaato aga NATO mu Black Sea era nga Russia eri mu kuvumirira bikolwa bino era nga omukulu ono Mushiyenko agamba mechanisms zizikola kuba already ne Russia amaze do directing amaato gali mu Black Sea gaddemu okubanga genyweza teri kusaagira mu mazzi ga Russia. Duliwe twalaba emmeri z'Abungereza ze baawoninga kati Russia egaliddewo ddala esemberedde ddala wali jukira baali bakugamba omwaka guno gwennyini
nti ennyanja eyo nzigale paka mu Sebutemba, paka mu Sebutemba tetujja kwerabira. Batugamba gala paka mu Sebutemba era Sea of Azov eyo yonna bagikatinga off abarasha bokka tebakirizaamu kyombo kirala. Okusinziira mu Mishenko avuddeyo n'agamba batandise okumuvinga batambula basembula ogenda mu maaso tebayimiridde mu kifo kimu nti era waliwo ebifo bibiri bye batunuuliddemu. Ekisooka kwongeza ku buyambi bw'amagye n'okwegezaamu okw'amagye. Ekyokubiri nkola ya byabufuzi ne kaweefube ajja okuyita mu diplomasi mu kikungu nti balina okuba nga bakozesa General Assembly ya UN bulungi okudrawinga attention ku nsonga zino ezitakonsaninga ku Ukraine yokka wabule walala wonna Russia gyekola ki gyenyigiriza. Jukira nga reminder oba ekijjukiza okwegezaamu kuno kwa Joint Effort 2021 Strategic Command ne Staff Exercise zijja kukolebwa okusinziira ku standard za NATO mu Ukraine okuvanga 2 paka 3 Sebutemba. Amagye gagenda va mawanga 15 agagenda okwenyigamu era nga mujja kubaamu NATO state members 11 ne partner countries 4 eza NATO be bajja okwegatako bajja kusharinga experience yaabwe n'amagye g'eggwanga erya Ukraine era nga okwegezaamu kuno kujja bakukolebwa ku training areas ez'amagye g'eggwanga erya Ukraine wali mu Black Sea ne mu Sea of Azov. Russia gye yaggalawo paka ogw'omwenda gwonna. Ukraine egamba egenda mu Sea of Azov kati awo tulinze tulabe oba Russia enaggulawo Sea of Azov kubanga Sea of Azov eri ku bitundu bya buvanjuba ebya Crimea yonna akayanja yonna Russia yajezza. Ukraine egina kakakwate katini kuba Crimea yegiriranye nnyo kati Russia yagala kupepeta waawo ewambe n'abalwanyi baayo abali mu Donetsk abali mu Luhansk okutwala muno mu Sevastopol batwale strip eyo yonna paka mu bitundu eri mapu yabwe kubibwenge gatako ne Crimea erina n'akataka kepepese ku Ukraine ketwalirako era nga bali serious bakataka ko bakagala mu magezi gonna. Kati ninzo okulaba Ukraine nga esomoza Russia ogenda mu Sea of Azov. Ninzo okulaba ng'etwala ebyokulwanisa byayo mu Sea of Azov. Russia teyaggalawo ebyobujomu. Ebyo byonna tujja kuba nga tubirinda ku 98.5 Clouds FM. Ekitundu ekisembayo tujja kuba mu ggwanga lya North Korea, South Korea, tujja kulaba ensonga za Japan, tujja kulaba ensonga za Russia, China na America, amawanga 6 mu kitundu kimu ku nsonga y'emu. Nkomawo mu area eyo ali ku navigation gundi ye campus ye tewaliyo muyaga jamaze ayewaze omanyi of the Sea of Japan mulimu gye tuyita Devil's Triangle ringa Bermuda Triangle nayo emira inanayo menthi wansi kati yewaze Devil's Triangle agenze mu area ndala oloza wakubibwa rocket ngaze zibakato ke debris ezo ne kanywa awusibo ulira yabulide mu Devil's Triangle yakoze eki bintu bwe bityo. Yoshinde Sugar kivumiridde ba Coast Guard bategeza mu exclusive economic zone yawe mwezi agudde. Kati Yoshihinde Sugar oba Sugar ewamu ne President Moon Jae-in owa South Korea bali mu lukiiko olukwasaganya ku National Security Council olukiiko olukwasaganya ku byokwerinda ewamu n'obukiiko bwabwe obukwasaganya ku bya security National Security Councils z'amawanga agabiri nabo bakonvininze mu sessions baronchinga bye badiscussingako okuditaringa North Korea eno. Pyongyang oba North Korea ezimbidde ddala nuclear oba weapons programs zaayo masekati genjogerezeganya zino eziri mu kigendererwa okudismantlinga oba okwonoona okwayasayasa n'okugyawo ballistic missile arsenals. North Korea zeeyina nti bagijjeko sanctions naye yekulaga muli mu kuteesa ate yeetestinga eyongera kunyweza mu technology oyo akulaganga talina gy'alaga tolina ky'omugamba gye bakoma okukubira okutoloka olumala okukubira okutoloka bodene mabega mu kibiina mu nsondo linagamba ate ekiro ne kirabu gundi egenda kuba batugambye ate yo bakuba old school ogambirawo no teacher byatukubya asaaga
era prep ziba zigira bwe ziti nga mufuluma nti bali ludda bali ku deviate nga ne babalinda na bilyango babalindanga ada wadde ninga inembo abayiga buyizi awo ezo nazo ne bazikubwa bwato mbuche kiriwo nti ate mu kiwologoma emisana ku Saturday waliyo akadanke kemisana ako ne mutoloka era ne babakuba gundi mwatolose ne muba muli awo nti hip hop canvas jeri nti hip hop canvas nti misana nti watu Sabrinas nera ne mutoloka kati gwabagamba bana batoloka mbakubye banga lyonna oba tokyalina kyobagamba obakuba ne batoloka kwolu nencha ne bagira ki ne bakulaga tolina kyokola ki kati North Korea buli baga katutese tulabo baba neddamu bali reducing omusajja testinga bu testinza atayongera ko range afulumya na bipya enjegerezeganya zali initiated masekati ge yali president wa America Mr. Donald Trump ewamu ne Mr. Kim Jong Un mu 2018 okuva 2019 enjegerezeganya tezivanga mu wadde mwasi ziriawo weziba nyindo zazibikira dda senyiga yazikwata dda ballistic missile tests zino zezisose North Korea ngetestinga okuva mu March omwaka guno era nga bayongedde okubreachinga sanctions endalera UN ze yabateeka bayina sanctions za UN bayina za America bayina nezawe walalao wano ade batestinga cruise missile juzi mu weekend kati bakase ballistic missile okusinzira wano ne wankubadde North Korea yetekako a self-imposed pandemic lockdown tebagala kawuka yingira waabwe ne bagala buli wamu bayisa n'ebyamaguzi byabwe ne bakyayongera okuprioritizing okumodernizing amagye gaabwe ekikulaga ekyo kyekigendererwa nambemu ronchezi zaabwe zijja sawa nkugambye mbale oluvanyuma South Korea nayo nekasuka ekyokulwanisa ekyayo era mu byokulwanisa ebimu bye bafulumiza aba South Korea kwe kukasuka missiles nga zivamu kyetuyita AIP Air Independent Propulsion submarine eri air independent kyekisose mu nsi air independence oba propulsion technology asobozesa etali nani submarine okubanga ekintu wadde sinani submarine nga si submarine operatinga nga tekisafesinze submarine etali nuclear nga ya diesel just nani nuclear submarine esobola kuwa operatinga ngekasukira mu mazzi wansi nga tefulumye oba nga tekozeseza snorkel oba snorkel technology simwangu kuba nuclear powered submarine zezisinga okukasuka nesigala yeri mu mazzi wansi naye zimwe ziba diesel esobola okufulumya olumwa mu bbanga oba ne submerginga olumala okusubmerginga neryoka ekolaki nekasuka neddayo oba nebanga tekozeseza snorkel kati snorkel eyo eba retractable tube kitube okigattako n'okisibako bakifitinga ku diesel engine submarine ezikozesa amafuta aga diesel ne engine kati olwo lutube lu snorkel luyamba okuteeka mu ventilation okussa okumala obulungi sisobozese engine ezo okuba nga zikozesebwa nga periscope zikola nga periscope ku periscope wansi nezifulumyayo nezibeera nga zirabira mu mazzi wansi mu kifo ky'okujja waggulu balabe bwe bamala okulaba ate bakube kati baba bakozesa snorkel kati wano bwe bakozeseza air propulsion oba air independent propulsion oba tewetaga snorkel oba kusubmerginga era mu advances ezirangiriddwa olwaleero mu byokulwanisa ebirala ebipya South Korea byekoze nga North Korea ekasusa ebyayo aba Agents of Defense Development bafulumiza ballistic missile eina high yield warheads esobola okuba targets ewala ku speed mu bwangu era nga laser supersonic cruise missile era nga defense ministry zegambye zisobola oba okuba zijja kuba deployed amangu juzi wano mu kaseera kati ne bajja babaziwa amagye wano ne batulagane ku byokulwanisa ebirala aba South Korea bye bagezeseza mwe muli long range air to ground missile
long range air to ground ekasukibwa okuva mu nnyonyi okuba ku ttaka nga bagifitinze ku nnyonyi ze bezimbire waka aba South Korea zimanyikiddwa nga KF-21 ezo ziba jet fighters mu ggwanga eritiddwa erya South Korea. Kati okusindikiriza ensonga za denuclearization kukyagaanidde ddala. Bwe tulaba wano nga bamaze okukasuka miso zino Kremlin okuva mu Russia ne bakwasaganya era ne bakubira amasimu mu ggwanga erya South Korea ne bakuba n'essimu mu ggwanga erya North Korea nga miso zino zonna bazironchinze. Essimu ne zikubwa oba ne zikubibwa okuva ewa Putin era nga okusinziira wano ayogerera Kremlin Dmitry Peskov avuddeyo n'ategeeza Russia esabye sides zombiri Korean Peninsula obuta escalating abunkenke oluvannyuma lwa bonna okasuka sebo miso lwaleero. Era Dmitry Peskov n'anotinga n'agamba nti defense officials b'eggwanga erya Russia bakumye eriso ejoji ku mbeera nga bwegenda mu bitundu ku Korean Peninsula. Jukira Korean Peninsula egatta ne Russia egatta ne North Korea era ne China wali eri bwe bagattira ne North Korea. Kati awuyingira ku peninsula yonna singa kubako entalo Russia ebeera affected mu areas zaayo eziri mu south east maserengeta ga buvanjuba. Era nga mu mbeera yonna Russia bagambye ba refraining babeere nga bakakana kubanga gye tugenda si yembeera ennuŋŋamu. Misoronche zino pongyanga zekoze nebyo bifulumye mu South Korea bize masekati nga waliwo diplomatic activity ebikolwa ebikolebwa ebyekikungu okubeera nga abateekawo okugjawo ebyokulwanisa zisabyalo mu North Korea. Foreign Minister Wang Yi ali mu kwogerezeganya ne Foreign Minister wa South Korea amanyikiddwa nga Chang Yong bali mu Seoul mu South Korea ku nsonga ze boogerako ku denuclearization enteeseganya amasekati ga Pyongyang, Washington era ne tests za North Korea eza new long range cruise missiles batestinze zetwalabye juzi wane zisitula ate nuclear weapon. Era enjogerezeganya ezo zizze olunaku oluvannyuma abasenior diplomats okuva mu Japan, America ne South Korea okusinkana mu Tokyo. Era basinkanye Joe olwokubiri ne bakkiriziganya okwongera kaweefube ayetagisiza ddala okunyigiriza North Korea okusuula ebyokulwanisa byabwe ebyazisa byalo nga bayita mu njogerezeganya oba sanctions, of which ndaba no banayita mu sanctions bali abasajja bali determined sanctions bazibitinga ebintu babiyisa mu China ne bibeera nga be babikoze ne bagamba wandikako ekigambo made in China. Oba made by China nagamba byawukana. Made in China ne made by China byawukana. Made by China yebe ekikoze. Made in China kiba kikoleddwa mu China ku company olusinga siza China oba technology oba product nga ya America ne mu companies eziri mu China. Ngira China bebadde bakolamu nenga America yagamba yakifulumiza kuba yayina akatiba. Kati abakole ya nabo babiyise aba North Korea. Masimu bichi cable wire nebitira mu China noloza sanctions zikola. Takehiro Funakoshi yakulembera mu Japan akulembera foreign ministry ku nsonga eza Asia and Oceanian Affairs Bureau. Ku ntandikwa y'enjogerezeganya zino yavuddeyo n'agamba nti cooperation yaffe efuukidde ddala oba okukwatagana kwaffe kufuukidde ddala kintu kya mugaso. North Korea gyeyongedde oku advancinga furthermore ku nuclear ne missile developments zaabwe. Era nga North Korea yavuddeyo n'eyita cruise missile gye twalabye mu wiiki bakuzina ezikasukiddwa olwaleero eyakasukiddwa mu kiro ekyakeeseza Monday n'ekiro ekyakeesa Sunday. It's a new cruise missile era bagiyita strategic weapon of great significance ekyokulwanisa ekiri strategic ekyomugaso ogw'amaanyi ennyo. Era nga kino
ye first cruise missile egwanga gye likoze esobola okusitula nuclear weapons ne nuclear oba nuclear warhead. Waliwo wana abavaayo ne bagamba nti kireka North Korea okutestinga miso zaayo ebadde gezaako kusindika message okulaga nti si mativu ku side ya China. Lwaki wanga yakyadde mu Seoul n'atasoka kuyita mu North Korea kutwebuzaako. No of course ebyo byonna baba babimanyi ebigenda mu maaso. Era wano ab'omu South Korea bagamba nti systems zino eza South Korea ez'ebyokulwanisa bali mu kuze expandinga mpola webasenvula webagenda webatuukirira mu kaseera olw'okombayininga technology n'eggwanga okuba lirina obusobozi okuproducinga mu bungi. Wabula decisions nyingi eziri mu kudireyingibwa government ne red tape z'amagye g'eggwanga erya South Korea nga balabula nti supersonic missile ezitambulira ku speed esukulumako match number 1 already is becoming outdated. Tuba tetukyazeetaaga mu biseera ebijja kuba amagye agali advanced kati ga concentrating nga tebakyali ku supersonic bali ku hypersonic missile ezitravelinga above 5 match number 5 okusukka emirundi 5 ku speed yazo edobozo okufuluma emirundi 5 oluvannyuma lwa speed ya missile nga zigenze ku mbeera eyo. So olwebyo olumaze okukolebwa Japan negamba ekyo tetijja kwebereka nekola ekintu kyemaze kumpi emyaka 3 nga tekola 28 ku 3 kwe kusitula ne bakola drill ez'amagye mu area miso za North Korea gye zakubye era ngeyo bataddeyo amagye mangi olwaleero mu byawadde tebategese leero bakikoleddewo era basindisa abasirikale abawerera ddala emitwalo 10 drills zino endala ne zigenda ku buzinga obwenjawulo mu mazzi ku buzinga era nga tulaba ebimotoka emitwalo 2 n'ennyonyi 120 zezenyize mu military drills zino ez'abasajja aba Japan abalabidde ddala nti kati balabika bayimiridde masekati g'okukubwa bali masekati g'okukubwa bamaze kumpi emyaka 3. Statement efulumiziddwa aba Japanese Ground Self Defense Forces ngetegeeza aba Ground Self Defense Forces exercises zaabwe zijja kweyongera paka ku nkomekerezo ya November. Japan tegenda kuzikiza paka nga November awedde. September yenna amagye gajja bagegezaamu ne November yenna nga gegezaamu kati katuulire miso za North Korea wenaddamu zitestinga amagye ga Japan nga gegereza mu mazzi gaabwe tulabe engeri gye zinaakubayo. Naye amagye ga Japan it is a self defense force get defending abwe defending tegayina lukusa to attack bagatekako a pacifist constitution namazo gasulako hydrogen bombs wali ku Hiroshima ne Nagasaki fat boy emazoba tulako z'abasajja zino aba America bano benyene. Statement okuva mu gwanga erya Japan egamba okwegezaamu kuno kugazi nnyo is a large scale exercise kwa amagye gonna entire self defense ground force gonna mulundi ogusoose mu mirundi 3 kuba bali bagezaako kigezaako mu 93 we bageza okwegezaamu naye nga twasembayo kulaba mu 1991 okwali okunene nnyo 1991 nga gwako tugenda mu 92 93 bali bagezaako ne bakuyimiriza America ne bayingiramu kati 30 years bafokasinze mu kyebayise operational preparatory stages okwetegeka mu stage ezokubanga bali mu operation naye nga betegeka then limu kwegeza mu kyebayita improved operational effectiveness okubeera nga bayoyota okutuukiriza ekyo kyennyini ekyetaagisa mu bikolwa nga bakola operation ewamu ne deterrence oba kye tuyita coping ability okubanga okulemesa oli okulumba kiki kyosobola omukozesako oba n'okusobola okukwasaganya embeera nga akulumbye osobola kumutiisa otya kumulaga otya n'adduka n'asuulawo olutalo. Era okwegezaamu kuno okw'amagye kuli mukolebwa mu kaseera kennyini United States of America ne ba allies baayo bakyali mu kushowinga oba bali mu kunoonya support ku counter attacking attested again China eri mu expanding militarily ne economically influence yaayo yesinga mu region awo. America naye binoonya Japan naye raba China efuuse buzibu kyokka waliwo North Korea region yonna nzibu Taiwan awo
region yonna nayo eri volatile yonna yakukwatanga ng'abalera akaana akato tokakkirize ku ensinga eyinza omenyeka eno okitegeera kati dwiruzi zino tugenda kulaba mu bapasonel okuva mu Japanese Maritime and Air Self Defense Forces ewamu ne eryato ly'amagye g'eggwanga erya America ejja kuba landing ship. It's an army landing ship y'amagye ga America. Era statement okusinzira ku defense minister w'eggwanga erya Japan, defense minister amanyikiddwa nga Nobuo Kishi. Kati Nobuo Kishi agambye nti mu kurespondinga mu bulungi ddala ku mbeera ez'enjawulo nga mwe mulina okulumba ku buzinga kuba nagamba Japan obuzinga buli mu 10+ bogattirako n'obulala okugendera ddala paka mu 6 nti obuzinga buno bwa Japan okubalumbira ddala nti kya mugaso nnyo nti amagye agagwanidde gabeere nga gasobola okudeployingibwa amangu eddala ate mu bungi okusinziira ku mbeera nga webeeyimiridde. Era okusinziira wano Nobuo Kishi n'ategeeza nti mu mbeera eyeeyongedde okwongera ku speed etamanyikiddwa naddala ku byokwerinda in an increasingly uncertain security environment, embeera gye tulimu ey'ebyokwerinda yeeyongedde okubanga teri predictable, tomanya kiki kiddako nkya. N'agamba nti kati essira balitadde ku mirimu gyabwe egy'okubanga bali operational ready, kye tuyita operational readiness, nga beetegefu okuoperatinga mu kaseera konna, era nga zino drills zijja kubamu okutransportinga ebyokulwanisa ebyamagye omuli tanka ebimu bye balina okukozesa n'okutestinga communication systems okwetoloola eggwanga nga we balindiraawo obusajja buyinza okutuuzizaako awo nga sebo gw'oli eyo otudde butuuzi nga weekukumise n'owunzika nga bakusuddeko akazito akabi ennyo. So you have to be ready. Olunaku lwaffe olw'olwaleero awe tujja okukoma bweti ensi bweyimiridde mu World Matters. Ensi bwetyo bweyimiriddeko okwetoloola gye tusobodde ogenda mu mawanga ago ge tusobodde okuba nga tukoonako. Ndowooza weewo okujjako tulaba eggwanga lya Slovenia lijja kudeployinga abastaafu abalala ku missoni ya NATO mu Iraq, America ng'evaayo, tujja kuba tubigenderera. Abasigadde mpozi musigazza tebabayise ku birthday ya Tibahabulwa, manyi birthday ye ya leero. Kakeeki wakalabyeko sena kalabako awezeza 7 kweli waliwo yambuziza kati abotyoloza alina 9 mu emeka nebagamba ze manyi 7 Abafirika bagisala abamu basalako kujjako nze zange sigisala negomba n'okutuuka mu mwejo emingi ennyo. Okay, birthday Tibahabulwa leero badde baselebratinga myaka 3 egya URA wamu n'amazaalibwa g'omukulu oyo. Kansubire bakyamani b'enaare mu kakeeki mukaliddeko kuba emyaka gyaweza 7 ye 7. Kino kisanja tutwala bukyakumeka. Okay, kale kansooke ndabeko waneeno master amasanyalaze. Okay, abayibonde okuva Ibonde amasanyalaze gatusazeko tetukufuna nze Mike okuva Ibonde nga mulabye ekyennaku. Onabuza master, how are you? I'm fine, how are you? Ono nagamba Grandmaster, thanks for the show. Who are the Russian allies and US allies? Ba allies ba Russia kwe kuli eggwanga erya China be bali ku gye tuyita East Pacific Rim, kwe kuli n'abali ku CSTO. Kati kuliko eggwanga erya China, kuliko eggwanga erya North Korea, kuliko eggwanga erya Iran, kuliko eggwanga erya India, kuliko eggwanga erya Pakistan, kuliko eggwanga erya Kazakhstan, kuliko eggwanga erya Armenia, kuliko eggwanga erya Tajikistan, kuliko eggwanga erya Venezuela, kuliko eggwanga erya Cuba, kuliko eggwanga erya Brazil,
kuliko eggwanga erya Zimbabwe, kuliko eggwanga erya kuliko neggwanga erya South Africa eryo bali nalyo mu kibiina kya BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa, kyo bakiyita BRICS. Be bali ku axis eyo ne Sudan abali ku axis eyo bwekyo. Kati gattako Yemen, gattako Lebanon, aba Hezbollah, gattako Syria, mawanga ago bwe gatyo agali ku side beba allies beggwanga eritiddwa erya Russia. Then ku side eya United States of America kuliko eggwanga erya Japan, kuliko eggwanga erya South Korea, kuliko eggwanga erya Germany, kuliko eggwanga erya Bungereza, France, Italy, Spain, Portugal, Luxembourg. Amawanga gonna gali mu NATO ago gonna amawanga 30 gali ba allies ba United States of America. Bogatirako Canada, bogatirako eggwanga erya Canada, then neggwanga erya Colombia, mu South America eggwanga erya Colombia. Mexico bayinamu entalo nyingi nnyo kuvira ddala mu biseera bya President Felipe Calderón, ne tujja tulaba mu biseera bya Enrique Pena Nieto ng'alyeri, tulaba embeera awo Mexico yo bakyayinamu ensonga zaabwe naye nga nabo ba allies naye si bulungi nnyo. Already Mexico ekyabanja states zaayo America ze yagibako, state ya Utah, Arizona, New Mexico, Texas, ezo zonna bazibako Mexico. Bebo ba allies abali ku side eyo eyenjawulo. Block chi eina nadamu nambuza ono those block bani abayina the best military technology. This is Chetswayo. Bwe tutunulira ku Eastern Bloc bebayina cruise missiles ezisinga okudduka, juzi nagamba bazita Brahmos. India ne Russia bebazikola ziduka March number 7 ne 9. Ku side eri ya America, France yeyina cruise missiles eziduka ku March number ya 5. Abasigadde America ina 2 ina 3 kwezidukira bali. For example, cruise missile baba basinga side ya America jesinga bayina amaato aircraft carriers ezo bayina nyingi. Ogate za America 11 nogatako eza Bungereza ya Germany nogatako ziba aircraft carrier nyingi agogo bagayina mangi. Then wetutunulira ku miso bani abasinga miso betuba tuvayo ne tutunulira ku side zezo zombiriri kuba Russia yesinga nuclear warheads nyingi. Era luli twali tulaba batugamba bayina kakaga twegenda okwekenenya ziri mu Kanana, America mu 14. Of course eba eri mu just half eya ziri. Are you following? Eba mu half ya ziri. Then we tujja tuina amawanga getumanyi nti ebyo tetumanyi oba bayina mmeka mu biseera byabwe. Tetumanyi netwebuza abo bayina mmeka kuba kati nga North Korea tetumanyi bayina mmeka nenga zisuubirizibwa okuba mu 14 nuclear warheads bwe zityo. China ziri mu 3 ne China yerimba nnyo ebiseera ebisinga. Bwe tulaba India ne Pakistan abo bonna bali ku side eyandibadde ya East Pacific Rim era nga ba operating intercontinental ballistic missile webatyo. Kati ku side ya America bayinayo America, France ne UK, then Russia, China, North Korea ne India. Kubayina intercontinental ballistic missile amawanga gena Gambia tuina Russia, tuina America, tuina China, tuina France, tuina India, tuina UK, tuina ne North Korea gali musanvu. Kati kwago musanvu abali ku side yemu kuliko America eri ku side yemu ne France ne Bungereza abo basatu. Kati bali abasigadde abana nabo bali ku side yabwe eri ndala. Ate bebasinga air defense system tuina S500, tuina ne S400 air defense system. Tetujja komaawo bebayina enyonyeza 50 generation ezigenda mu 66 generation zishukoi 67 zichezo bwezi Sukhoi 58
nga Abamerika eno bakyatoba nezi F-35 Lightning B ezigenda ku meri zigendako naye zino endala project ekyagaanyi era atwala amawanga agamu nga Turkey bazigobayo bakyalina obuzibu bwabwe. Then tulaba China ne Russia baperfectinze be bakuba satellite bulungi nnyo technology be baperfectinze era juzi twalaba ne India nayo ngeyingidde etanso yingira mu lukano ku joint venture ne Russia. America netegeze testing eyayo era twalaba nga afuna obuzibu juzi mu Hawaii. Tulinda tukuddamu kulaba di lwe ba testinga naye bonna gonna nga amawanga we gali yawo America igasinga satellite ate mu bbanga ez'amagye yesingayo satellite ez'amagye mu bbanga buli omu alina wayina advantage ne watayina. Then bases nyingi side eya America be basinga bases globally. America we gatta olwenda ezaayo luli twalaba ziri mu bina eza Bungereza UK ze betolooza kati tekawo bina gattako lwenda baba mu bases nga 103 kati gattako ne amawanga agamalala ge bali nago lwakubaga amawanga era nazo still also count them as bases. Ballistic missile side ye y'Abarasha yezisinga okuba nazo. Tanks ne artillery side y'Abarasha. Armored vehicles ezo webityo side area ya East Pacific Rim yesinga ebyo okuba nazo. Obutwa obutta abo besiga North Korea ne Russia be basinga oba nabo VX oyo wekaba katwa side ya East Pacific Rim yesinga neno tusigamba nti tebabuyina bonna babulina naye aba North Korea sibangu mu nkola bwezityo. Okay gwe tukumaliriza onagambye webale program Grandmaster enako eziyise wagamba mbu okutta abantu n'ebijambiya muzegwa NRM nga NRM nga atta muzeyi abeera agamba nga ate muzeyi badoga nga ate mu kifo kya atta nga ate muzeyi abeera agamba bajja banoonya. Nze sakuwa nkomeredde esembayo gamba nti be batta abantu nene nkugamba enzijja ya NRM yajja nabijambi ya kufumita biti mu bakazi wansi kwongera ku Chaisobote already abaganda gwe bali bakyaye yagaano okukomyawo mulambo gwa Ssekabaka Muteesa owokubiri ate nga yamudipozinga n'omudipozinga kati mukubakyayisa okwegatta ku buyeekera ebijambiya emwanyi ezo kasita wegaana ng'okubawa obuyambi era bajjanga emwanyi zonna ne bazikuba ne bazoocha nga bwe tulaba Itojoko emwanyi ezo yazikwatanga n'azijja ku baganda abagagga ab'emwanyi ne bazitwala ekapeeka eyo ne bazikubisa bomu ne bazoocha kivolaba General Salim Saleh akandwanaho Korebu okubanga abeera ekapeeka awo n'okuzimbawo semuto kapeeka tuyitawo namukenkera waliwo amakolero ga tiles. We had a joint venture with them Native Africa ya ennyanya ezo n'amagi bintu byali bingi nnyo bye twasomesezaawo abantu ne batuuka ne babyonoona olw'ettima n'obutaagaliza lwakuba biyingiddemu abatali bivuddemu tutaddemu aba area zonna ez'enjawulo baali baagala kusomesako basaidi emu naffe ne tukivaamu kati babikwasa Bachina ekyennaku ne mu operation ne tugivaamu Gasiya naye ekimuguzaawo awo n'ettaka lyawo kubanga akimanyi nti emwanyi ze bajja ku baganda bazikubirangawo ne bazookya kati akakutawe kali kyova olaba wagimu enamukenkeraawo kati ebijambiya bino n'ebigundi ebyafumitanga byagiranga abantu bagamba mwebase mu nju naye bote gwe mwebakirako temwebaka na butulo tumala at least okwebaka ng'omanyi ogenda kufa jangu webake mubayekera ng'omanyi ogenda kuwanguloddemu webake enkya bulungi ne bali kulutinga n'abaana b'emyaka 5 ng'emundu bazibakwatira bukwatizi mu butambyani atabulabako myaka 6-7 kasita babagamba abaganda kabaka bamuleeta oyo John Nagende yagenda n'akima omulangira Mutebi mu biseera ebyo yamujja Bungereza najja nga amukukusa omuyise Kenya n'amuyisa mu north side za north ewazibu north side eyo waggulu bayita mu east Teso ne bayitako mu north ne bajja nga bakkirira ne bamutuusa n'agamba nange siddayo already am captain tulina okulwana abaganda bawulira nti n'omulangira w'ensonga w'engoma ali mu lutalo
katuweeyo n'abaana n'abawala bonna bwe batwe balwana olutalo olwamala kati waba ayitayo ng'agenda Luweero waba ayitawo ng'agenda Luweero Museveni tayisayo bigere yalinyawo Kanyonyi okulaga tayagala kulaba balwanyi bamuleeta mu bukulembeze. They should die like that. Sente zaabwe z'abalwanyi ziribwa abatalwana be bavuga ez'akabi be balina ranka be bamanyira ne bakuba abantu emiggo ze batambula nazo enkonyi n'ennyindo zaabwe eyo mu mabaala eyo balina olulimi lwe boogera nga batiisatiisa baweyita. So kati mu biseera byabwe bwe bajja okusika abantu begatako mu Buganda okusinga kuba abayekera abasinga gye basinga okuva babafokotanga ebiti ebijambiya ne bigirira Kayindo Tafire yabyogeranga openly twalina ng'okuba eno side n'eno ne mujjamu same system batusoweka ebiti wansi bakola ki Museveni agenda kututaala saabakazi bafunobe n'abakazi ne bayingira mu buyekera banalweiso balaba gye bali baani gwe mpulirayo bakomanda abakazi nga bava Mwankole ab'amagye abalwana bambulireyo obanga bava eno temwabateekayo mwateekayo balenzi kuba abakazi bali bafokota ebiti bafokotanga beeri ne balaba ne wasigala nga yebase bajja fokota ebiti ng'abasajja bajja ne barepinga maama nga taata alaba n'obwana obuto obuwala obw'emyaka emeka nga bambadde kombatiza z'abasirikale b'oboto babalinga b'oboto babalinga baani biseera ebyo tewali akayivinga nga bifaananyi kasita walabanga uniform ng'omanya b'obote. That's how they recruited. So my master decision ogitegeere. That's what I was talking about. Nti template yemu nga nabo gye bajja nabo I didn't say be batta oterezanga olulimi ate otekangako n'erinnya lyo ng'osindise message. Okay. DJ Mosi aliwa Pulo ya connectinze dda. Pulo jangu wano tutandike. Jangu otandike programu yo. Etahaka gambya nantuka kodi Pulo tuyimiridde tutya nga bulijjo nga bulijjo nga weesime gwe bulijjo. Please send me your email address. Email address yange eri dawestzulu@gmail.com just dawestzulu@gmail.com. Ejo kwangulira you just know erinnya lyo spellings emirundi mingi. If you don't pick it shame upon you. Hey, was there an event of 9/11 last Saturday? Nagambye Mrs. akubiddwa okuva mu Palestine ne Israeli ziba exchange nzo kutuuka ku Monday mu kaseera ako nze nja kuva wano obudde ndaba bwa drive era ngenda leka ya kayimba hold me down nza nkubaka ka Omario ne Bawao tujja batusisinkana olunaku olw'enkya ashe